أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد نكجكز بانغا ينور جكزور تجام كتندر زانغن يوم تونزو ومتونزو وفنة Bingi kusano kusinziro kumutenderezanga. Bingi kusano kusinziro butamwera bila. Wakumuju kilange ntakera. Akole bie unisa, akole bitali bia bulijo. Allahu akbar walilahi alhamdu. Musuratu nahal. Aya nkaga mumu kaga. Mubimu kwa Allah bia yagala atujireyo. Tubifure ntandi kwa yokufumi itilizanga anga tugendo kumutendereza. Yatugantu wa inna lakum fil an'ami la ibra abakiririza mubombwe yatonde bitonde byonna muine ekyo kwebulirira muine ekyo kuyiga muine ekyo kusinzira ko kutendereza nge nnyo mutonzi wamwe la fil an'ami mubisoro bya miteke esatu bisoro kibyayogerako ayogera ku ngamiya ayogera ku nta ayogera ku mbuzi Allah kati nusqikum mimma fi butuniha Tubanywe sebyo kunywa byetukolera mu mbuto z'ebisolo bino. Mimbaini faruthin ebyo kunywa bino nga tubikola tubijja wakati w'obusa wadamin nomusayi labanan ne tubajira mu amata khalisan nga masenge jetegali mu kasayi konaya dakasa saiva lisharibin nga mawomu nnyo eri ababagawomerwa Nkaga mukaga suratu nahali. Wallahi bosiri kidira Allah kunyo nyo de factory mwakora mata. Factory kora mata agembuzi. Factory ya mata gembuzi mbuzi. Factory ya mata gente ente. Factory ya mata gengamia ngamia. Natubulira nabichi mwagakora. Mimbaini faruthin agajja asenge. Agajja wakati wabusa wadamin na musayi. Na tujirao labanan mwatujira mata. Khaliswan nga agendo gafurum yanga masenge jeburunji. Nebu oganywa tegari muka suka musayi. Tegari muka suka abusa. Sinzi irao. Otunulirama kore rumanji munsi. Agakora mata gobu unge kore uliveno neri. Na masanyalaza gavenu neri. Na bakozi chinana mukaga. Labe korero lio mutonzi wa ferifurumia mataterina mukozi nomu. Teritude kutaka antijitude kuchikumi kuchikumi. Ngeri korero ngojeko kora amata. Wallahi nembuzi intendiga ngamia nebiri mulai nyeyo. Bukorero bwanyama bantu jibanaria. Tosobola kusinzira kubifana nabwe bityo mutonzi wo kumutendereza nga lutenda lulwe mu bantu ani yakoze eki tutunye yakoze singa basajja bafurumize simu baina muroka jibafurumiza saja inamaka bonaba byonaba bere nabyo tewera bidanti bobe nyini nga ababikoze baina nyini bo kati ate wali wakoze bo Katutwe, tunanikile kubano biebakoze, obaku wakoze bo, chakubiri. Biebakoze, babi kore dewani, wabwe, chakusatu.
byebakoze bakozeseza kyekyabwe okuvira ddala kuba bennyini obwongo bwabwe nebye bakozeseza newe bakoledde wa mutonzi waffe nekano tukagirewo ddala era munnahali omu Allah tugatuwa auha rabbuka ila nahli omutonzi wo yaweereza obubaka eri enjuki anittakhidhi minal jibali buyuta najiragirira wawe ino kuzimba ekiyumba kyayo twaguyitanga muzinga najiragirira olumwa jigambe guzimbe mu lusozi wa minashajari ola najigambe guzimbe kumuti nebiri mulaini eyo yajitikudde mugugu Allah kati byokuzimba nyumba la yajibijeko kati yalagidde bantu bagizimbire bantu balonde enjuki kati yalagidde Allah kati bantu bebazimbe nyumba enjuki nekola ebisigadde chenjagadde mu aya eno Allah yawo obwongo yasobu bakeriana yiye simu yasobu bakeriana gwe tulabanga yiyiza kya yiyiza buba bwonga Allah bwasazewo kumuwa nti gatta kino ne kino ne kino nkugire mu kino kati obugezo okusokera ddala tebuba ye obugezo okusokera ddala mutonzi waffe kyovola ba aba abagezi mu bye balimu nga abagezi si bagezi mbyonna omugezi mbyonna mutonzi wa bitonde byonna omusanga ye yayiye simu ng'ate erinnyo bwe lirwala alina gy'alitwala ate gwe batwalidde erinnyo bwalwala omutima ate nayina abaako gy'alaze kati ate gwe batwalidde omutima bwalwala ekiwanga ate nayina abaako gy'alaze omugezi mu byonna mutonzi wa ffenna nga tonnatenda agezi wadde mu mbeera gy'olabye agezi waddemu sookera kwa mugezi wazza ofuna akadde akogera ekigambo subhanallah nga ddala oyina ensonga ng'otunulira emmere Allah jatulisa jatugante Allah akbar falyanzuri linsanu ila taami muntu asana funa yakadde akatunulira ebyokulya byalya anna sababna alma asabba addireyo ddala ku makolero Allah jakolera emmere jatulisa mu bukugu bwe Allah ekkolero lya muwogo yalisa mu nnimiro mu bwaka kensaabwe n'erya lumonde nalyo liri mu nnimiro mu bwaka kensaabwe buli kkolero ekkolero ly'ebyokulya lyonna yagasa mu nnimiro nga we litudde ekkolero erifulumya muwogo olinyawo n'ebigere byo bw'okubawo oluta waba waweddeyo nga ly'ekkolero erifulumya muwogo bw'otunulira byakolamu muwogo bw'otunulira byakolamu lumonde bw'otunulira byakolamu amatooke wallahi byandisisa ebirowoozo bya buli muntu n'atatendayo kitonde kyonna nga tannatenda akitonze nga nvaawaawo osaana omanye era osaana okkirize nti yekka y'atendwa n'okutonda yekka omutonzi ebitonde byonna y'atendwa n'ekitendo ky'okutonda mwana wange buli kitali ye kitonde kye kati okuva lwali nti yekka y'atendwa ng'atonda yatonda na kati akyatonda yakhlukukum fi butuni ummahatikum ekkolero lyaffeffeffe ng'abantu yalisamu mutonzi abamaama lyekkolero Allah jajja abantu Allahu akbar walillahi alhamdu nakuterekeeyo emyezi mwenda genda n'otuuka nekiseera n'otuuka n'ofuluma n'ojja kukatale nga buli kimu kwekiri alhamdulillah kati falyanzuri linsanu ila taami omuntu addeyo atunulire ebyokulya byalya n'amakolero Allah gy'abimujjira ayogere ekigambo Allahu akbar ng'akkiriza nti sigenda kutendayo mugagga yenna nga sinatenda mugagga w'abagagga sigenda kutendayo mugezi yenna nga sinatenda mugezi w'abagezi sijja kutendayo w'amaanyi yenna yesu asooka alindeko ayina eyamutonda muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayina eyamutuma n'abakulembeze bonna byonna nebye baali biina bibawadde ate agaba bya kiseera yatendwa ng'eyatonda era atonda ebitonde byonna okumutendereza kwo kuzza obujja obukkiriza bwo era n'ebizibu by'edduniya omuntu okunywa ku tuzzi kwekwata kutendereza mutonzi we afuna omukwano enkolagano empuliziganya wakati we neyamutonda kankukusibirire fuba nnyo wangale ng'olimba mutendereza olutendeza nga lulwe yekka nga lulwe yekka ajjamu Allahu akbaru ekkolero erifulumya ente nte kasita ennume sinkana n'enkazi kkolero nga litandika emirimu gyalyo mu myezi nga giijo nga tufunyeemu ente endala oba embuzi bakoze ebidduka tetunnafunayo kidduka kisinkana n'ekinne waakyo ntufunayo ekidduka ekito
kati tuwali mwaka banga chikule pichizizo wali bazade mutonzi wa feyeka ogwano mukiririze muru kiriza lulwe ogwano mutendereze ngo rutenderereza lulwe Qur'ani yonji kusibirira nga muganda wo bubako kuveri omutonzi wo yenana wangalira mu nse mirembe yalambikwa yabulirirwa yanyonyolwa akoze simu akoze piche mpya akoze firiji tv ajiwerereza ka kitabo kinyonyola aligula tv na ajikoze satya yatonde nsenu natonda no muntu yajiwerereza ka bubaka bulambike mpangala mu nsi mwe abayisilamu temwandika rubiri dwansenu mwe mwinoba ku buveri nyini bwo nyini nsi ekitabo ekinyonyola enkozesa mwe mukiyina basajja batu balina Bayibuli Bayibuli nga mpulira nakati balina yaweddeko bagenda kutula bawandiike yendala mwe mwina baka buveri mutonzi wammwe ngense kutawanyizaki jasitula mu bubaka bakubuulire bwosanga obuzibu obuzibu walimu gwe bikkula wali bakubuulire nti wanovunuka what bwe tutawadde bubaka obwo kitiibwa yennaku gye tulimu wano we tuli nofuna message ng'eva wa Ssaabasajja ababadde bakunyoma bakoma ku olwo nofuna obubaka bwa audio nga buva eri mukulembeze wa ggwanga n'ogizannyira mu bakozi banno wallahi abadde bakumanyira ku olwo bakwekuuma ne bwabajja ati abadde ateekateeka kuno bagweddayo muzannyire buzannyiza audio azaayo ebintu mu nju buno buba bubaka obuva mu bantu leero abaliwo enkya bataliiwo leero abali bye bali enkya batajja biba mwanange Allah ono ayina enteekateeka abakulembeze abassawo abatadde ebbanga namala nabajja olusi nafuna wamutadde abagagga Allah agaggaza omuntu emyaka asatu n'azimutwalako zonna n'asigala mu kyalo kyennyini kye yalimu ng'omugagga n'ebyali ebizimbe bye ng'ayitako biyite nga ku olusi bibye nga ne bye yali ng'asasula obusasuzi ku olwo ate be bamuwaayo 1,500 atendwa n'ebitendo nga byaluberera mutonzi omutonzi wange mwekwata olwekwata muwe ekifo ekisooka mulayini eyo yennyini obubaka obuva gy'ali bwe baka bw'osinga okwekwata nsobi nnene okuweza emyaka gy'olina nga tomanyi kusoma Qur'ani nsobi nnene okuweza emyaka gy'olina nga Qur'ani omanyi okugisoma nga tomanyi byetegeeza enso tukaluubirira eva ku nkwatagana yaffe entegera yaffe n'obubaka obuva eri eyatonda ensi eno eyateekateeka obulamu otherwise bonna abeekute ku Qur'ani eyo mu mbeera y'abubaka obuva eri mutonzi waabwe eno ensi tebagina mbuzibu bwonna bamanyi bamanyi nti teri atudde waatudde ng'ajja kubaawo oluberera ne bakkiriza nti aa mu suratul araf yasatu munya bwe mbasira bidde Allah ganti Allahu akbar aya Allah jitutumana abagiziza naye mu makuru gayo Allah atugamba likulli ummatin ajal likulli ummatin ajal buli kabinja Allah katadde watadde akataddewo kiseera kati mwabakalubiriddwa akabinja konna akali wekali Musa namujukire nti ali kulli ummatin ajal buli kabinja katadde watadde akataddewo kiseera naye nga tonna tuya kabinja konna naawe tobaayo abakuyinanga ekizibu ng'eka naawe bakulabanga bw'olaba akabinja kali nga n'abakozi b'okozesa nabo bakulabanga akabinja kali nga nawe bwe badde ebbanga nti Allah yatugerera omusajja bosi waffe talina obusente bwobawo bumanyi nga tonnayogerera musajja yenna naawe oyinza okuba omusajja ngeri abatudde batudde nga nabo basattira likulli ummatin ajal buli kabinja Allah katadde watadde akataddewo kiseera siruberera fa idha jaa ajaluhum akaseera kaako we kaliggwerako la yastakhiruna sa'atan Allah tagenda kongeramu yadde essaawa wala yastaqdimun ate tagenda kali azaamaanya saawa bino bwe biba biri mu Qur'ani ndoza kyandibadde kimala eri buli muntu yenna okwobuliriranga nayo n'ataggwamu lwa muntu yenna atudde waatudde nakkiriza nti atudde waatudde aliwo kiseera kyekikyatambula bwe kinaggwako tetujja kumanya nanvaawo gy'anaggibwawo gy'anaavaawo ne basulanga beebaswe ku tulo twabwe ne beerira ne kamere kaabwe Qur'ani tujyetaaga olwetaaga olusukka kusoma oluwarabu lwokka Qur'ani tujyetaaga olwetaaga oluyingira munda mu makulu
ove wasomedde Qur'ani dalango mutima gugu inabye gulide gubuliridwa muntu aveunga uboli awa walizwa nokunyenya ku mutwe mumbera yakaksantyo wala asiri innal insana lafi khusiri illa allazina amanu ngaba amanu ateyefe esereza balire ba bebala fi khusiri kati bala fi khusiri bakutwalira chebirowozo ngali kulli ummatin ajal ngabali wachisera kitono tuwe Qur'ani obudde munsoma nokwetegereza obubaka ove wajisomedde ddala ngobuliriddwa olubulirirwa olukkiriza nti enseno nzikiriza nnyini yo bwababu ati bwajogeddeko nnyina gitwalira mu layini nnyini yo mwajogereddeko ebigambo subhanallah alhamdulillah nebirala tobijanga ku lulimi wakati mukuba n'ensonga tebinna tugasaba byekutteko lwakubyogeza mimwa lwoli wayo obudde n'ofuna ensonga ekwogeza ekigambo yayawukana omutonzi w'ebitonde byonna subhanallah yayawukana omutonzi w'ebitonde byonna lwoli kyogera ng'olina ensonga lwogenda okutandika okulaba ku migaso gy'ebigambo bukyanga bakusala nviiri ani yali agudde ku accident munda wansi walususu lw'enviiri n'olabayo ogudondi bulijjo gwajja asala bukyanga osala njala njogere kindeke ki kyali kekisera ng'oli muvubuka ddala hajiganaafa ng'oli muvubuka ku kyala asattiza Masaka wallahi olwaleero olwaleero tuli magumba gammeketa simanyi tulo twambuze mugongo gummyansa kyali kekisera nga nawe kenyini hajja tiwa kwenyumirizamu kati mwe baka emyezi esatu nga waali nawe wuuli kiva kuki nteekateeka za mutonzi waffe omwana omuwala nga balidde ebyekulya bye bimu n'omulenzi tewaliwo byakulya biribwa baana bawala nti byo bw'obirya ofundikira omeze mabeere tewaliwo byakulya nga byo biribwa balenzi nti bw'obirya ofundikira omeze birevu tukulira ku mmere y'emu omwana omuwala n'amera mabeere ate omulenzi n'amera birevu bitegeeza ki bino emabega obulamu bwaffe eryo omukugu kakensa ateekateeka ani anaamera ebirevu ani ataabimere mwana ng'olwolumu nabimeze omukyala olwolumu omukyala n'abimera zaalikumullah funa ensonga ekwogeza ekigambo la ilaha illallah funa ensonga ekwogeza ekigambo la haula wala quwata illa billah ng'olina ensonga awe nnyini kanveewo na kino yatonda ebitonde bye omutonzi waffe nga biri computerized bya kompyuta ebitonde bye kumpi byonna ekintu ekya kompyuta kintu ekimanya kikye kiyina okukola nga tewali wakigambye yadde akikutteko kintu ekimanya kikye kiyina okukola nga tewali wakinyizeeko yadde akigambye era ne kikikola mu kiseera kyennyini mu nkola yennyini kati omutonzi waffe nga tonnatunuulira piki ziri computerized nga tetunnalinda mmoroka ziri computerized simanya mmoroka osinziira eno n'ogistaatinga nga eri eri tunuulira ebitonde by'omutonzi waffe byonna biri computerized gwe mu kiseera we boogerera ekisesa ani akunyiga oseke ani akupimira nti kati okusinza ku kyogeddwa kisesa kyenkana bwe kiti obadde okimanyi nti naffe abakwetolodde tusobola okusekera ffenna wamu okusinziira ku kitusesezza naye atusoloobyeko mu kuseka era bwe tufunika tuga nti ate ono nga tulaba kisusseemu gwolooza mundeyo kakyakapima enseko nti kati kino kyosese kimala mu kiseera w'onoovirako waya ani akunyiga nti kati vaako kino kye bakoze kikugyako waya era nnyiga kyenkana bwe kiti mu kiseera ng'oyagala okugenda emmanju bakunyiga wa mu kiseera ng'oyagala okulya ani agamba nti kati funa kyakulya mu kiseera nga kya nnyonta ani agamba nti kati weetaaga mazzi mu kiseera nga kya bbuguma ani agamba nti kati weetaaga kunaaba mu kiseera nga kya mpewo ani agamba nti kati weetaaga jaketi tulinde biri computerized bikoleddwa bazungu nga gwe kennyini oli computerized yatuddaawo tulinde geti zeggula zokka matala geteekako gokka gwani akusesa mu kiseera ng'oyagadde okwogera ani akwogeza ani akkendeeza ani akwongeza mu kiseera nga toyagala kwogera ani akusirisa mu kiseera ng'okooye ennyaani aga nti kati weebake tutendereze ng'omutonzi waffe olutendereza olina ensonga byonna bye yatonda biri computerized nga tonnatenda muzungu nga tonnatenda mu China mu Japani tandikira ku yatonda mu Japani tandikira ku yatonda ggwe
na setting ebintu bye wallahi olusetinga buli kimu kisigala kitambula bulungi computers zokazitalumba virus tuke manyunga buli kimu kitambula bulungi wallahi emanyi nabo muingira ya bantu amakumi aga kastabi bange obugundi buba mara mwenna bitambula rumu songa ate kitufe ne waffe mbantu baba omuntu ali mu kasengenga ya controllinga emanju je mwalaze ainzo kusoko kuwayo basatu bamalirize mwe muddeko mwe muddeko ni wallahi fenabo tuba bakusindika sindika na unaji ya yawukane yatonde bitonde byonna funa yensonga lwacho ino mutendereza na buli ruwo yogerange kigambo kyonna kiri mu line yo kumutendereza bane ensonga lwacho yogere kigambo la hawla wala quwwata illa billah kigambo cha fecho kubiri kwebaza nyo mutonzi wafe twetago kusirikirira ya kasera omuntu alowoze kwani amuleta munsi era taba kumuleta bano balabanga abebeyi abemigaso egiyitiridde bandi mujewa abaana baffe batwenyumirizaamu bakyala baffe batwenyumirizaamu abakyala babaaba abo babenyumirizaamu abakulembeze twenyumirizaamu bakulembeze abamu n'abakulembeze abamu benyumirizaamu balonzi taba tutonda bandi tujewa nabwe gutyo bwe tuba bakwebaza ayina okwebazibwa asookera ddala wallahi mutonzi waffe mutonzi waffe ye yatuleta mu nsi mu suratu nahal aya 7:8 allah gati wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a yali mutonzi wammwe yakola enteekateeka ebassa mu mbuto z'abannyammwe era yali ye mukubajjayo mu kiseera we yabajjirayo la ta'lamuna shay'a mwali temwina kye mumanyi tewali abamanyi mwana wangalira mu luto lwa nnyina emyezi mwenda nga tebamanyiganye nga maama tamanyani amuli munda nga n'omwana tamanyani gwali munda mu kiseera lla watugirayo la ta'lamuna shay'a atugyayo nga tetulina kye tumanyi tewali atumanyi batutegedde amaze tuleeta mu nsi waja'ala lakum sam'a n'atuteekako buli kiyungo kyonna nga tukyali mu mbuto z'abannyaffe kano kawe birowoozo ebiyungo byatuteerako mu mbuto z'abannyaffe si gye bikolera amaguru agatuweereyo tegalina gye gatambulira n'amatu agatuweereyo tegalina bye gawulirirayo n'emikono agituweereyo tegirina bye gikwata bino byoleka ki gya kutwala amanyiyo bino abikussaako jja byetaaga okusinira ku gya kutwala ndooza kino kyanditumaze omuntu yenna obuteekooya nnyo na wiiki ejja mwezi gujja mwaka gujja akutaddewo olwaleero bw'anaabakkiriza ne wiiki ejja ogibeewo amanyi gyakutwala akutaddewo omwezi guno bw'anaabakkiriza n'omwezi ogujja obeerewo amanyi amanyi gyakutwala akutaddewo omwaka guno bw'anaabakkiriza n'omwaka ogujja ogubeerewo amanyi yensonga yamukuweesa amaguru mu kifo gye gatatambulira n'akuweera enjala gye zitagasiza n'akuwa amaaso gye gatalabira yali akutegekera gyakutwala bw'aba akutaddewo wiiki ejja byonna bye weetaaga mu wiiki ejja biina bw'aba yatujja mu buto z'abannyaffe yatulinako omugaso ogusookera ddala bw'oba nga waakwebaza y'alina okuba mu kifo ekisooka weekooya nnyo n'ensi ng'olinga ggwe yagyereetamu nabamu twetippa ku bantu mukyala najyetippa ku mwami nze gwe bulamu bwange bwonna nze gwe kuva ddi saaliwokko nga toli mbulamu bwange tobangawo nga siri mbulamu bwo lwaki onnetimbako okuntuuka ku ekyo tutuuke n'okuba ka meeting ko abafumba ababiri wallahi nze simanyi nakumanya kati ddala bw'ofiira wano nga nfa bwe nfiira no nawe fa ata baba abo bw'ofiira wano tasobola kuweza myezi mukanga nga tebannamuwoowo n'ogira okukomawo mubuze nti wali omuŋambye va ku bantu kye kituufu olina yakutonda y'alina okuba mu kifo ekisookera ddala mu kwebazibwa bye wenyumiriza mu mukyala yaabwe kupaakingiddemu eri eyevuma omukyala gwenyumiriza mu mukyala webaza omutonzi wo eri omukyala eyevuma bba gwenyumiriza mu bba webaza omutonzi wo eri abaana abeevuma bazadde baabwe baana bivuma bazadde baabwe tutula mu nsonga nyinyi neyima mu kyeyuna oyo mu ofiisi gye tukolera ni wallahi misango gye twali tutuddemu ng'omwana alumiriza maama we yamuloga ate nga kye kituufu nga maama yawakankula amajini n'agakuba omwana we omwana we tutudde misango nga mukyala yawakankula amajini n'agakuba bba bba bwe twamunyolanyola ennyo naga nti ekikulu
ekikulumbyo nansaba lansonyiwe naye n'omwami omulaba yajja n'afuna ku ssente nemanya nti mbuli ngeri yonna kati kyazzaako kuwasa kyenali sobola kugumiikiriza kanaye mpaka nkula amajini at least tubeere mu bwavu naye nga muliko bwomu olwo mu nsowo yaani tusooke kwebaza mutonzi waffe by'ofunye mba obifunyeemu yabikutegekedde okusookera ddala mutonzi waffe Allah tabaraka wataala abange nga lwaki temutumwebaza naddala wakati mu kujjukira gyatujje buzaayo obulamu bwo emyaka 2015 abamu wallahi jasi mu 2012 awo bye tubadde wallahi n'olwaleero 2010 mu 2012 bwetuyasaidiye yeddiini emyaka gya 2012 wallahi twali bubi bwetuyasaidiye yebyenfuna abantu mu 2010 tubadde tusuzibwa busuzibwa nga Allah za tukulaakulanya mpola mpola ne tutuuka ku levo ngolwaliro n'abaatuleeta mu kibuga ate be bali mu mbeera embi twebaze nnyo omutonzi waffe wakati mu kufumiitiriza okw'omunda muntu akkirize nti wallahi ne byetuyina Allah byatuwadde mutonzi waffe byatuwadde bangi tebabituwagaliza tubadde tujjaawo wanuwanuwanu akapiki wekantadde okuva ku muganzi lwazzaawo kujjaawo omu ku be mbadde nabo annyumiriza ebitonotono ku kifo kino nanga nti wallahi Allah gwe yayisirizako ekifo kino bw'omutunuulira tokimuwa be bantu baba kubanga be babigaba ekifo kino tebandikiwadde nnyinikyo kyova leero batuuka ku maka nga nti amaka galina togamuwa temugatuwanga tukimanyi bulungi nnyo ntitemusobola bituwa wallahi ne bw'oba waakutula gwe ng'omu by'oyina ebakuba famireyo baana ba maamawo nga be balina okutula babigabe tebandibikuwadde webazanga nnyo omutonzi wo okusookera ddala kyakubiri ne nkugumyanga bwe kakasa nti Allah bye yateekateekanga bibyo banyiige bafaanane byonna tebakutiisanga teriiyo ayinza kukuggyako mutonzi okyasazeewo okkuwa ensi yonna ne bwetabuka etya nabbi sallallahu alaihi wasallama abuulira omuvubuka yayitibwanga Ibuni Abbas yamuga ti ya gulam muvubuka inni uallimuka kalimaatin nkkiriza nkusibirirayo ebigambo naye mubyo wammanga byekwateko nnyo ekisookera ddala ihfadhillah weekumire kumpi n'omutonzi wo yahfadhuka naye ajja kukussaako obukuumi bwe twekubira tutya okumpi n'omutonzi waffe kumutendereza gye twasoose eri kumutenderezanga nga buli kyolaba buli kitonde ky'otunuulira okirabamu mutonzi we okirabamu bukugu okirabamu bwemu bwe okirabamu maanyi ge okirabamu buyinza bwe okirabamu kusalawo kwe bye bigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam byabisibirira omuvuka Ibuni Abbas ne hadithi erijja eggwerako yamugamba nti waalamu osaana omanye anna al umma nti ensi yonna ne bwekuŋŋaana ala anyanfauka bishaiin nga bonna bakwagaliza birungi byereere ne bwe bakuŋŋaana babeeka ekirungi kye bakkolera bw'aliba Allah teyakiteekateekanga kikyo tebagenda kukiggasa nakyo mu mbeera yemu namuga nti waalamu era osaana omanye nti anna al umma walaw ijtamau ne bwe bakuŋŋaana ala anyaduruuka bishaiin babeeka omutawana gwe bakutuusaako tebasobola gukutuusaako nga Allah teyagukutegekera mu layini eyo yennyini twebaze nnyo omutonzi waffe olwebaza olukakasa nti byasazeewo nga byaffe bakole batya kabanyiige kabateeka emimwa mu nnyindo byasazeewo nga byaffe tuli nabo baseka kungulu wallahi munda nga birala abakologa otambula nabo gwe togendanga wa mulaguzi yenna genda wa mutonzi wo tugenda tyewo mutonzi waffe bwe tuba bakwetangira ddogo akadde koomala mu Qur'ani ku makyanga osadde subuhi Qur'ani yo yonna peegi yonna gy'obikkudde ke kadde koomala ku bujjanjabi wallahi teriiyo ayimirira mu maaso gayeekutte Qur'ani n'amalako teriiyo amuyimirira mu maaso n'asigala bagenda kutenda obulogo bagenda kukubuza ne gye walaga olwawa gye balaze ne bakulemwa bagenda kukubuza gye walaga kyasazeewo nga kikyo tebenkera lukumaani ng'abulirira omwana we yamuga nti ya bunayya mwana wange innaha intaku mithqala habba kakabere katono katya mu biwaka obusembayo obutono fatakun fi sakhra kabere mu ddungu au fi samawaati kabere mulimu ku magulu omusanvu au fi lardi kabere mu ttaka bw'aliba Allah akateekateeka kako yati biha llah Allah agenda kukola enteekateeka kakuleetere tebenkera mugandange weetaaga kwebaza mutonzi wo olwebaza olukkiriza nti yasazeewo obe ne by'olina
wakati mu butagala bwabatagala tekina kye kijja kutegeeza. Chofala ba, mbimu vya tutingana nga tumazo kusala. Echizibu cha fabamu kubabi ogera, togera vya tutamanyi makuru. Mwima bigata, Allahumma, la mani alima atoita. Tubi ogera tumazo kusala. Allah muzikiriza jina kakasa. Jasina mkubusa busa. La mani a, tari ya inza kuma. Lima atoita, Allah gosazewo kuwa. Nga Allah sazewo kuwa tari ya inza kuma. Nga Allah sazewo kuwa tari ya inza kuma. Echo nachikakasa nnyo mukulonda kuno kusembyeyo. Nachikakasa nnyo mukulonda kuno kusembyeyo kuba mbu bana Uganda bonakwolwo bali basazeewo bamme. Nga Allah asazeewo kuwa era naawa. Yasalawo kuwa era naawa. Wakati mukuma kwa bonna bwe basalawo okuma yasalawo kuwa. Gwe yasalawo kuwa. Yamanyi era wanamwongera. Wansiye wabantu be wala mu'tiya Allah wangenza mazoku sala nyinoru kakafu nakiriza nakakasa ntiteri ya inza kuwa limama na ata Allah gosazewo butawa kwelu era mukulondo kwa abana Uganda bali basazewo bawe nga sazewo butawa bino byanjongedde kubukiriza abo mutufu andigenza okuva mukulonda kunango kiriza nti wallahi teri ya inza kuwa Allah gwasazewo kuma teri ya inza kuma Allah gwasazewo kuwa tweyongere kukiriza mutonzi waffe tumwebaze ngo lwebaza olukakasa nti yatuleta munsi tumwebaze olwebaza olukiriza nti bwe yatuleta teyaleka obule sisimu yaye yasigala atulabirira alolabirira otaina ya inza kulabirira nenyo kutakusobola wallahi umwana ina size jatu kamu ngalimba za debe nebamugoba waka okuze vawanu wallahi masogo mtonzo wa fendera nenda bidira jatu labidiramu tetukula atulabidira labidira ngatokula ganafale nenda bidira jatu labidiramu yenda bidira ya baby yenda bidira jatu labidiramu president yenda bidira jatu labidiramu sabasajja tewali wa miaka mtu kwa atu kwa mtonzo wa mganti kati wakula nkutade atulabirira labirira utaina ya inza tulabirira wallahi akadde kanabenganda zafe batwagala nnyo tewerabira nti abamu kubatwagala batwagala lwa Allah byatuwadde mchara uno ziba amasa inzo kunoba bawo nogwa kwa accident amaguru nebagate makobu fumbo inzo kokomawo numuganti wani muganti nsigadde uyenzero oli just maguru tashobora kukiriza atenga side yemo benda abamutufu kubabale mabaliyo tubaze nnyo mutonzi wa fe Allah tabaraka taala wakati mbirunje bingi byatukolera mu botatukowa sengule moroka yo olwale nge nyumba kupangisa kuganye tike moroka yo bintu ojintu alire wa mukuruwo abali aunga role mu rujja tusanzo kula bantu kale munnange role eno ntanzi jidde dala bati kula ngati asoko lindeko wallahi oyinzo kuzinga mbenganda bonna ngababigobya tuli munsi ye Allah tatusasuza tuli mbufawa tukolera kava hono ni wali ya basaja watuwa mituwaro na mituwaro no isamwe na kusatu ni bagarao echisacho mtuwezi wafogena chisanga wani omulala na yaba tugari ya tisinga tulirudawa mweba zorweba za lulwe mweba zorweba za lulwe haba kuba wakutusoroza tetuandi mazeko echisacho atu inakono mukwano wandi mweba zorweba za lulwe nesubi rio rio na liandi kubademu ye barakallahu li wala kumina al-Qur'ani al-Azim wanafa'ani wa iyakum bi ayatihi wa dhikri al-Hakim akulu qawli hadha wa astaghfirullaha li walakum walisaili al-mu'minina min kulli dhambi fastaghfiruhu innahu al-ghafuru rahim wa huwa al-barru al-karim alhamdulillah al-mutafarridi bil-kamal wal-baqa wal-izz wal-kibriya الموصوف بالصفات والأسماء المنزه عن الأشباه والنظراء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين كتند رزمتون زوابتون دبيونا جتواتان دي كده wakati mukuka kasano kubulira nokusibirira nga nafete twajjamu tufune ensonga lwaki tumutendereza bulikadde oyogerenge bitegezo kumutendereza ngo binako sinzidde tugezezaako kusunirako kubimu tugezezaako kusunirako kubimu wetunzikide kubade koba za mutonzi waffe eyatutonda natutegekera byonna nkugumyanga muganda we risk yo weri ebyokulya byo webiri enenjogera yadda bambala bange yadiba
balabanga yagwako naye kyamazima tasobola kugwako buli mwana ne rizqiye buli muntu ne rizqiye wallahi Allah yategekera buli muntu nebyokulyabye ebyokulyabyo webiri ebyokunywabyo webiri ebyokwambala webiri na buli kyonna kisegezo bulambo yakiteekateeka yamala yakiteekateeka yamala nga gwategekera mumanyi kyovala bwe yali atuleta munsi tetwakola list fabana badda mu kisulo mara kola list kitegeza abaana bo tobamanyi lumanya mutonzi lwamanyi mu bitonde bitonde bye yateekateeka buli kyakulya nateekateeka amazzi oba yatonda bungi ki ya rabbi nateekateeka oxygen oba bungi ki nateekateeka ebyokulya gwe lyaka ebibyove wano nkulamira okumukkiririza wakati mu butako wanyonansi wallahi tuli banafu nnyo omuntu akkiririza mu kasitoma wamuguza ebyennyanja n'otuukawo n'osonga ku gw'ennyanja ogunene naga ndi bansibira ekyo kyo kya mmeka nakutunulira mu maza kanti agitwala mu kino aji oli wange twala kino nga kyasongako kitono ku kyobadde oyagala wallahi mutima guga nti owaye kantwale kino ebyennyanja bibye ensene yina nnyiniyo kkiriza akutegeerere kkiriza n'abaana babategeerere gwe abaana ku saidi yo gwe nga gwe oli muzadde waabwe gwe n'abaana bo mwina omutonzi wammwe yateekateeka byonna bino okusoma byekututuulamu please yaayina enteekateeka zonna ku bitonde bye mutonzi waffe ye yatandikawo puroguraamu y'okusoma kw'abantu oredi era nebye basomako byonna bibye geography basomako bibye mu biology basomako bibye mu agriculture byonna bye basomako bibye ye yatandikawo okusoma okwo kati ye yamanya muntu kigwanaayisizaako ekirowoozo ky'okutandikawo amasomero ye yamanya yali nteekateeka ye ku muntu kigwanaayisizaako nabwo teyatandikawo okusoma kw'abaana si muntu mutonzi waffe ye yateeka ekirowoozo mu mutwe gw'oyo nga bwe twabagambye gye twatandikidde bwasso obubaka eri enjuki ekola omubisi gw'enjuki n'agibuulira ebirungo eby'enjawulo anittakhidhi min aljibaali buyuuta okuviira ddala kuzimba n'agibuulira thumma kuli min kulli thamarat n'agiragirira buli gyenejja ebirungo ebikola omubisi mbinneewunyisa allah ow'ekitiibwa alina obuyinza mu birungo ebikola omubisi enjuki erina ekirungo kyejja emmanju erina ekirungo nga kyerina kijja eyo kati allah yamanyi oba kirungo ki ya rabbi era kyenkanawa era kikola mugaso gyate oba kya mugaso kyate allahu akbar bwatyo allah bwe yassa obubaka eri oyo gwe tusuubiranga eyatandikawo programu y'amasomero kitegeeza nti okusoma kw'abasoma nteekateeka zize nkwegayiridde muzadde munnange tandika okweseeseetula mpolampola mu kusoma kw'abaana okulekera ennyinikwo yamanyi abasoma biki bye balifuna mu kusoma kwabwe yamanyi abalisoma balituusaawa balikomawa wallahi sisobola kuyimirira ku magulu gange bagamba nti akadde kano ke twogereramu buli abali mu ssomero bonna bagenda kusoma batikkirwe yateekateeka okusoma kw'abanaasomanga nga munaabangamu abataatikkirwe nga buli kiraasi waliwo abanaaviirangamu awo waliwo abaviiramu ku pifo waliwo abanaaviiramu ku p6 wano wano nga twatadde muzina buli muntu atubuulira allah we yamugjiramu owulira ebizibu ebiri wano buli muntu allah yina we yamugjiramu ni mwana wange allah olw'entegeka ze zijjudde byonna buli gwe yajjiramu we yajjiramu yamutegekera byonna olwaleero omusanga ye mugagga ddala eyaviiramu ku pittu omusanga mugagga asinga ate yatikkirwa ye allah nabwe gutyo tutandike mpolampola okweseebulungulula tuve mu kusoma kw'abaana tutandike mpolampola okweseebulungulula ebintu byonna tubirekere nnyini byo ekyo kyennyini kyetugezaako kunnyonnyola bwe buyitibwa obusiraamu fal isilaamu istisilaamu lillah ekitiibwa obusiraamu byonna kubidda bbali kubirekera nnyini byo omutufu mutonzi waffe tuuza abaana bo baguze yabatonda baga nti kamala byonna waali ye yatandikawo okusoma yamanyi abaana nebye basoma byonna era bibye yamanyi ani alisoma kyaligasa ki allah allah yamanyi kati abazadde bangi twatuuse ku levo eyepimira n'abaana betugenda okuzaala mbu lwakusoma muzadde muna gwe tewesa ku pressure na kusoma kw'abaana nekino nkyogera nga atakigenderedde yadde nkitegeeza kafisite kakulemesa nga okulya ku nnyama tusooke tulye kanyama balansi bamutwale ku ssomero nabo bennyini balye tulye ku nkoko tulye ku kibumba katwakoma ddyo bbiri ako tunabirya ku mikolo tunakoma ddi bannange bino byenkugamba byanguyire
Nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yatekulula ebyenfuna by'omuntu mu hadithi ya mujiramu ebyenfuna ebibye nga yomu bya miteke esatu. Ogusokera ddala kyekyokulya kyaguze kasente ke nakirya ne kimuka mu lubuto. Eyo sente ye ye yabwebange. Kyakubiri ke kasende kasaddase n'akaseno masa akaba ako abakateresezza Allah njya kasangayo nako kabakake. Akasende kako kusatu ke kasente kaguzemu olugoye n'alwambala ne lukutuka. Bwe batadde nakutuka kasende kabate kanasonjoka. Ofunanga yakadde n'olya kanyama. Totumya binyeebwa. Leka atumye binyeebwa ddala bere mu nfuna ya binyeebwa. Atumye bijanjalo ddala bere mu nfuna ya bijanjalo. Osirikidde mitwala asatu olye bijanjalo. Fabafunya akasanvu tunagenda okujanga biweddeyo obo tuli azamanyiza. Va ku bijanjalo byaffe ginyama yamu. Tukabo bagwe tulireme tukanti bijanjalo byaweddeyo ne binyeebwa tewali ate nyama weeri. Sajja tunafu obusuka katikati bali je bijanjalo byaffe babimazire. Basebo ne banya muntu vile ku bijanjalo byaffe. Lya kanyama ngo kyasobola okkalya. Obaddo kimenta la sente bwazongera nnyo nezingi wala tenya maji kujjako. Kati nga tannaji kujjako soka ye iyo jirie. Agendo jikujjako eranga kale. Dya ku mputa. Bino byenjukira byangu byakutegeera. Gobagani bo toli ya mputa ezendi ezemputa zisasula fizi. Abaye. Bo toli ya nkoko ezenkoko ne zisasula Land Road. Tezisasula fizi tezisasula Land Road. Zotu zirie ziveu. Zitubeeremu. Kati bisigadde tujja byogera kompola mpola. Bana abaana mba ndi maso gamwe. Wallahi bajja kusoma. Babala abategekera kusoma bajja kusoma. Bino tabitegeza muzadde inaga yalirira abaana butasoma. Nzivunula bulungi n'abange bali kusomero. Nyenze bagenda okugenda kusomero buli lunaku ndya nnyama nze kube nkolera. Nze nalya ebinyeebwa ebyange eyo gye twayite eyo sagala la tabizanga. Sinawe kinyeebwa kiwoma sagala. Byampomera byamala. Nalya entula byonna nabirya n'ebijanjaalo sagala. Kandye kunyama. Erwaza tewali buziba nanzijanjaba. Kati ninde bajinzijeko bujana. Please. Abana. Bazadde bannanga. Abana butu bawerere on a serious note. Abana tubawerere. Bateke ko coaching. Gula holiday package. Batuze babere serious mukusoma kwabwe. Netu malekulia bulungi. Antira. Nawe mirimu jokola. Nesere zofuna. Tezisinzide ko kirasi je wakomamu. Gubaga nti abana pichi nazo bazisomereri mu P60 abaye anaka niko obupicho bana abutunda spray asoma chemistry asoma biology kati abana bichi kambi veke yo ne please tukirize mutonzi wafe yenyine bitonde byonna yateka byonna yateka byonna bitegezo bulambu abantu bonna mirimu wejiri kusaidi abana bafa bali kumasomera mirimu wejiri. Mbaka kasana ba president wa Uganda ni miaka jiri abiri ali kusomero. Tamanyi na fete tumanyi. Ba hono rebojie bali kumasomero yokati. Nabote ba manyi. Namboze bachireko we mukono. Achari hono rebokumane miaka minala abiri ovasatu. Taweza yubi sanja bibiri. Agenu mudi na mbigira alabika bagena mutikiruma mwaka guno baguja. Oba achari yo. Zari kumula. Mutonzo fia teka teka biasaza woku teka tekeria bitonde bie. Olwalera akyakulembedde mu banne ku ludda oluvuganya gavumenti bw'omunoonya emyaka 15 emabega naye yali tamanyi. Allah bwe yatuusa kiseera na era loona ayina ebyokuyiga. Obuzibu bwaffe butafumiitiriza. Kuba kaakati gwe kennyini atakuzanga ku maviiri atanywanga ku byakunywa ebyo gwe muwagizi we yabinywako. Asookedde ddala. Kakyatuuka kiseera lanamwa nti ebyokunywa birekeraawo n'enviiri gendo zisaleko lekeraawo n'okugooma. Terera terera mu kati fenna tuwagira buwagizi bino gwe baganti ye yabitekateka oyo oba kulembere gwanga nino yabitekateka gye bamuzala wava president ne bayita mbagana fana Masaka Allah ne yeyongera yeri Allah nonya president nze banzala kazo wali amakaga jjajja wangazala tata amakaga jjajja ngazala mama gali kalerwe ndoza batu baba kunonya president nandi badde ku cabinet at least. Wallahi yadde ku lukiko lwero sisibangako. Bino bitegeeza ki? Aine enteekateeka mu bulamu bw'abantu ku mirimu gye balikola kusoma kwabwe nabyo n'ebikola bulamu bwabwe si muntu. Funa bwe weeseese tuleba ensongozi ze erinnyinizo gw'okkiriza nti kunza anaayisizaako by'anaabaayagadde okumpisizaako by'atampisirizzaako tewali buzibu. Leka kusula ng'otuna kuba abaana tebasomye ttaamu ya kusatu. Weebake tulootu. Leka tokubanga omwana asomye obubi muveeko. Gwe munyumye mu bunyonga nti Jamiru
wanduyongera mwamanyi mutume chai mgaka nedeta chai wanguli tolwa watoyomba tokuba okuba bava muno emyaka ejijja maso wallahi bonono nyabagagga banji Allah bagagga wazza bonono nya ripoti zaabwe ze yafuna ku P7 ugwawe ekigu ngera bwenkakaso bulungi nyalansasire president wa fono mulungi nomwa pepa ya math P6 simanyi tajiweza amwata ya dirayo president tukiririze mutonzi waffe tumunywerereko mbuli mbera ya tutonda Allah waffe muguze abana bo munywerereko mbuli mbera wallahi teri yombera mbijage na kutegekera okusoka anywerede kuya mutonda mbuli mbera zezonna wallahi Allah mberera mbuli mbera Allah baba na ye tayo kana na mutonzi we bano banabe kutte ku Yesu basaje batu sina okasene nandi bakubagiza bukubagiza kubanga Yesu ekitonde nga nacho kyajja baguza mutonzi wa mwenna bocheti pakobo bisulise tamanyi byakulya bye bitandikira najja bilikoma taina chamanyi bitegeza bona mubwo ngoza ati ye yali nani Yesu taba nafe ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tetuna cha tumuhitaga ko mbulamu tareke kubera mbulamu wafe okujjako okusomesa ko kutugata ku Allah kwe kwino kubera mbulamu wafe ne Yesu tumuwagaza tusomesa bikwata ku mutonzi wafe bwa bitunnyonyola tuba tumutadde katifika tudilinge ne yatutonda buterevu toko wanyonansi kanya ne nyiniyo muroka ngengeresi wali kubakuli kuste oirao ajagala tatoba na motoka ajane tukanya bwetogera na yene tumalirize bisumuzo nzembi ina biemwa muroka tesola kuganirawo katire bwaba mubisi nyo nago nawo zanja kutoba ne muroka eno byetuwo zanja kutoba nensi wabo bisulise gwegende linyinyi nsi mwogere bwemalirize nsi tena we inza kuganira kati muroka nga wengere seno ngirese mu naalam kati jerije ko otobe ne muroka urawe kubira kerere enseyo cheri mwalam yogera nenyini yo ajije mwalam nebisumuza bikuwe teina buzibu bonna chana kunyo kubange moroka batuji tunulako ononya nyini yo atabo watunude kunziro ngati atenja kutoba nensi ojitwale wera ku kiro mmeka ezitoba nensi ensisi ya kutoba nayo ensi ya kukanya na nyini yo wallahi buli akanyiza nenyini yo Einsteina mutawana gonna ngakanyiza nange murukanga bweta inabuzibu bonna juzi najiwa mwa madiyo mkwanu gwangalia unzize naye teba inabuzibu bafu nakuba twali tumaliriza twayogera naye please Einsteina mutawana gonna nabana bo Einstein bajja kuba nayo teba inabuzibu bonna yateka teka wallahi kamalize na kino obaddo kimanyi nti abavuga boda boda abazikanika nabasubula spare beba soko kuzalwa nga pichala tanazileta twaliwo ko mu Uganda ngati muri pichiyo naya border age kati aba boda beba soko kuzalwa banazivuga beba soko kuzalwa nabanasubula spare nabaskanika ne bazalwa ne batwalwa ku somero kati gamara kuvubuka pichala nazita buli afuru mangane mamwa pichi buli avanga kusomira mamwa pichi ne bamakanika ne batandiko kanika buli yakola nga emirimu wejiri abantu je balikola ngejiriwe gisokera ddala nomulimo gwe myaka 15 na 3 weguli Allah atakateko kufa kwa abantu ategekera abalale emirimu kati abalala bafa abalala bafune emirimu nemirala ina jagunja wabo gunja guno gwa boda tegwaliwo nagureta nga baboda bamaze okuzalwa kati baba na tubatwale ku somero nebyo balikola nebyo baliba abitekateka walife katuzale bazale nchogera si kiruma muzala abane namba yonna la jakuwadde Vambi okwe ha mbalinga ngenda gambo kwe siri waza na isichogedde. Vambi okwe buguyaza. Toina chosola kutegekira mwana. Nawe byoli musibi akitawo. Zala abana. Allah nansa asirangabo mutudde mujumanga nzemba zala. Bwemba nchakola mbaba siru. Ere nsevu mamwe. Just nzemba chiamani wa mwe. Tuina oluchiko bulivani wa miezi 3 buli member jaune mitwale na iranze muwanika. Zonamu ziteka awo mbatado oluchiko luwedde. Nga nze muwanika. Please, kwa kuzala tuzale. Allah wali. Bajja kusoma abo kusoma. Wallahi abata asome sente. Allah nebwazi kuwa tebasoma. President we gwanga lino kimuku byoku iganze bye nina. Ansasire nnyo muddingana nga yadde. Nekino kanchogere nga sinzibiridde. Yandye yambye nnyo budde bumuweddeko nasiramuka.
owekitiibwa ssebo mukadde waffe jjajjaffe wallahi beera wakiseeri obulamu bwozze bujja enkolaganayo neyakutonda otherwise obudde buweddeyo saabasajja n'embeera y'obulamu bwo saballa akujjanjabe naye era tagenda kujjanjaba owone kufa tetuli wa saabasajja waneekatwe doboozi tusaballa agatwala eri bannyinigo bonna wakati munaffe allo tugasa president please wakati mu bitiibwa lla byakuwadde ffe tetuwakanyamu yadde gwe president baagala tebaagala gwe president paka ddi eyakuleeta yamanyi ani addako naffe tetumanyi wakati mu kwagaliza ebirungi wandyegassegasse n'osiramuka yenkolagana butereevu neyakutonda nga tere mu kitonde kyonna saabasajja mukwano gwaffe wakati muffe ng'abaganda okwagala ennyo kino tetusobola kyebeera saabasajja magulu nnyondo kabaka wa buganda bakwagala bakwagala batakwagala balekeyo nga bwetwawulidde wandisiramuse neweegatta ku bajjajja abo abagenzi ng'obadde n'enkolagana ng'eri wakati wo neyakutonda yekka nga yemweyo ababiri koonoofira ku nkolagana wakati wo ne yesu kaweddemu nyina mukwano gwange njogerera ebigambo ebimpoomera katikkiro mu mbeera ey'enjawulo wakati mu bugezi bw'okozesa ng'oyogera eri obuganda n'emigaso abaganda gye bakufunyeemu pliizi kirigasa kyensi okkwenyumirizaamu nga maaso ge yakutonda gyawunye ekkubo liririmu si lyakukkanya na yesu yesu kitonda ekyaliwoko mu nsi leero ekitaliiwo yesu kitonda ekyatuma obutumwa kyatumwa butumwa musajja wattu obaka n'abutuusa yalina ebizibu naye mbulamu bwe yalina ebizibu musajja wattu bantu kutuuka kweko baana bamutte yaddukira eri mutonzi we please katikkiro mukwano gwaffe wandyegassegasse n'okyusa enzikiriza n'okkiririza mbwomu bwe yakutonda enzikaanya eyo obukkiriza obwo nga buli wakati wuna mutonzi wo yekka basiramu bannange ndowooza bwe tugamba kuba lyate ggwe ndowooza oba wawedde dda please eno ensi leero okukoly enkya toliiko teekateeka by'ogenda okwanjulira allah okufa kireke kuba kizibu kyo tulina okufa si mu bulungi tulina okufa okufa obulungi obukulimu kusinkana allah waffe kati zambi kyediri mu kumusinkana gwe lwaki otya okumusinkana wakolaki bwoba olina bye wakola mwitondere omusange nga yakusonyiwa kyekyokka okufa tekulina buzibu bwonna era tebakutiisatiisanga n'okufa naawe towangaalanga okufa okutya okufa tebakutya beetegekera kwetegekere wallahi kwaba abeetegekedde okufa okufa kwabwe bantandikwa ya ssanyu ery'olubeerera saballa tu okweteekateeka kyakulabirako kyensembyawo ku kufa singa oba ne mukwano gwo mwasomanga naye ajiga n'afa ali germany sweden nteeraawo ensi endala ng'amaze emyaka 42 nga buli lunaku akwereza sene 5000 tayosangamu buli lunaku myaka 42 5000 buli lunaku bw'awereza tiketi ogendeyo lwe lunaku lwosinga obutaagala kati omutonzi waffe bwe ziba sente tatuwereza 5 lunaku agamba nnyo lunaku gabeere malamu sige 5 omutima gulwale oguza mu layini gukube puresa ewone se 5 atuwereza sente butitimbe na butitimbe bw'aba aweereza tiketi yakufa tumusinkane tewali buzibu allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid wabarik llahuma ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid wabarik llahuma ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidu majid warda allahumma anil arbaati alkhulafa abubakar wa umar wa uthmani wa ali wa an baqiyati sahabati wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin allahumma a'izz alislam wal muslimin wa dhill ashrika al mushrikin wa damir adaka ada ad-din ya rabbal alamin allahumma arina alhaqa haqqa zukuna ittiba'a wa arina albatila batila warzukuna ijtinabahu ya ilahil awwalin wal akhirin allahumma tawaffana muslimin اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا
عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الدعاء والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا إله الأولين والآخرين. اللهم ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ربنا إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا اللهم الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.